Tibwa byaletuwa Mukama tulitula ne Katonda tulirabo mulokozi tuliraba omulokozi museyo esingenyo abayise mutuganye okugendayo namwe mujje mwangu weko tugende nafe mwena bako alibaniriza Yesu alibaniriza Yesu munseyo esingenyo ngabasa. As they are lowering the body, let us pray. Grant us, O Lord, wisdom and grace to use the time that is lived here on earth. Lead us to repent of our sins, the evil we have done, and the good we have not done. Strengthen us to follow the steps of our Lord Jesus Christ, your Son. Amen. Most merciful God, whose wisdom is beyond our understanding, deal graciously with the family of the Ugandas. In their grief, may the Holy Spirit comfort them. Minister to them that they may not be overwhelmed by the sorrow. Grant them peace, and in the name of Jesus Christ, our Lord, I pray. May we lower the casket. One born of a woman lasts for a short time. It's like an evening shadow. It's like a cut flower. We are here to say goodbye to Gideon Mulinde, and we praise the Lord that he has lent him to us these 29 years. So he came from the dust, and to the dust we are going to commit to him. Yes, we are part of this ground. So if you have access to a flower, please hold it. Yesu, Yesu, anakufula yorugosa kubanga omusayi gwe guwonya muri mwamanyi amanji ag'ekitalo mumusayi gwa Yesu ogwayika muri mwamanyi amanji ag'ekitalo mumusalaba gwa Yesu. Kristo omununuzi waffe yafirira abonoonyi ffenna nakola byonna nga bw'ayinza yagamba totya kuba nakusonyiwa bwendira b'omusaayi bwendira b'omusaayi ku bwenyi bwammwe bwendira b'omusaayi mwene mbayita ne mbayitako gwo omwono nyikiriza Yesu tobwe yakubiriza ye wakola eomwe mukiriza bawona yagamba temutyakuba nawafirira bwendira b'omusaayi bwendira
omusaayi ku bwenyi bwammwe bwendira bomusaayi nembayita ku bwendiraba bwendira bomusaayi bwendira bomusaayi ku bwenyi bwammwe bwendira bomusaayi nembayita ku. Angel, release it, release it, release it, release it, release those flowers, and we say the benediction. The father is here, everybody is here. It's like a private funeral. All the others are on the other side. We are going to say the last prayers, and then the A+ will go on with their work. Father, in the name of Jesus, we thank you so much for the life of Gideon Mulinde, whom you gave us for these few 29 years. We've committed his Bera nange obudde buzibye enzikize kwatabera nange siri nanze mubezi mulala nange mbera obudde bwobo lamu buziba bwakakatono ne buwongera byone byensi befuka bidiba gwatadiba tafuka nkwetaga gwe myesana nekiro setani kyatya kyoka kyekyesakyo katonda wange bwe bijibire kino kyenetaga omwoyo wokwengera mumu bwendituka ey'omugolo ndekwekaliriza amaaso n'entendereza kweyampanze obulamu obutagwawo Mukama bwendituka ey'omugolo ndekwekaliriza amaaso. I'm sorry for that silence. You feel losing everything that you plan to say. I thank everybody who has contributed for this function, and the people abroad that have helped us to see. I ask the Lord God to take you back. Thank you so much. Thank you very much, Koja, for those words. I hope you can hear me.
Mr. Sempebwa, Mwami Sempebwa. representing the clan. Akiikiridde ekika. Okay. Bannange kansooke neebaze Katonda eyatuwa omwana ono atuvudde mu maaso. Let me thank God who gave us this child who has disappeared today. Ate neebaza muganda wange And I thank my brother, John Mulinde. Dr. John Mulinde. Omwana ono abadde mwana affe ffenna naye. This has been our son, Muganda wange oyo but my brother, yamulabirira, ye yamukuza, ye yamuwola, ye yamuteekamu empisa ezireesa abantu bano bonna okumusiibula. nurtured him and prepared him well, such that all these people could not stay there in such a time. Neebaza mwenna abazze tuwerekererako omwana waffe ono. I thank you all who have come to be with us today. Neebaza wadde atuvudde mu maaso naye mugezezaako. Even though he has gone, but you have tried your best. Bannange njagala mutusabire. I ask you to pray for us. Naddala njagala esaala zammwe zigende eri nnamwandu. You pray for the widow. Esaala zammwe zigende eri muganda wange eyatwalabirira omwana ono. You pray for my brother. Esaala zammwe zigende naffe gye tuli ffenna. Let your prayers be with us, the whole family. Esaala zammwe zigende eri omugenzi. Mukama amusaasire ebyo ebyamusobako, amuwe ekiwummulo ekitaggwaawo n'ekitangaala eky'olubeerera. At this moment, I would like to say a prayer for us as well as the departed. What was created must pass away. Ekyatondebwa kirina okugenda. What passed away must cease to tremble. Ekigenda kirekeraawo okukankana. Prepare yourself to live. Weeteekereteekere okugenda. O suffering, oba okubonaabona. You that pierces all things. From you I am wrestled away. O death, you that overcome, with wings that I wrestled in the fervent of struggle, of love, I shall fly away. Can pierce. I'm reading this letter from a symphony by Gustav Mahler called Resurrection. This would have been the chorus. We would say that, die I shall, so as to live. Rise again you will. We would be telling him, my son, our beloved, to rise again, to encourage that he will rise again. My heart is in Christ. Your pulsation will carry you to God. Mukama awulire tetumusabye, atugumye, atulungamye, atuwe abaana abalala abalinga omwana ono ne bwe tulinawo emitima gyabwe agikyuse gibenga omwana. Thank you very much, Mr.
Praise the Lord. Mukama yebazibwe. Starters. Njagala kubabulya Gideon. Promise to sing for a day for someone special in our family. Oluyimba luno twali tutegese kuluyimbira omuntu ow'enjawulo mulamu bwaffe. So I'm going to let Johnny say hello, a word to you. John naye kamukkirize ababuuzeeko. And just one word and then they will play the tune and announce it out. I thank you all for coming here to celebrate Gideon's life. I'm sorry I don't have a lot to say. So, thank you. Jude, please play. Kwa Katonda. I'm trying to stand, but my strength is gone. I'm trying to run. I would like to recognize some other leaders who have joined us after we started. Pastor Jessica Kayanja has joined us. Dr. Eva Senyonga has Ruth Birabwa is with us. Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala cakes, ebifaananyi ebirungi ne video, motoka z'abagole mu bika eby'enjawulo. Jangu tukuyambe, tukola decoration ali ku mulembe, tulina bridal gowns ne changing wear, obutebe, tents, abafumbi abalungi, saako PA system, ekyuma ekisunsula obulungi. Ate nga tukulira ne budget y'omukolo gwo ejja mu nsawo yo. Saakuba ushers baffe abali smart, abataswaza mukolo gwo, n'abogezi b'emikolo abalungi bakatumwa, ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo. Kati oyagala suuti, makanzu agatwalibwa ku buko oba gomesi, tubikufunira ku bisale ebirungi. BGPevents bwetegeka omukolo tukuletera n'abayimbi abasanyusa abagenyi bo, saako okukola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Esimu 0775868131 oba tusange Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube ne Instagram. Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions. BGPevents, twewaayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working. BGPevents, likinga, subscribinga, obogoberere, ero yanirize n'omulala. Byonna bya obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner and manager okuteekerateekera omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna nga mulokole obutafuna stress yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala cakes, ebifaananyi ebirungi